This is from Pantilla Radio. Embeera ya bunkenke naddala mu bannayuganda abatambulira ku nguudo ez'enjawulo mu ggwanga Uganda oluvannyuma lw'obubinja okubanga kati bwerisankuuli mu ggwanga. Kupije Daniza Kakoli omunongi atumbudde kansubire nti oli bulungi wonna w'osinzidde nzikiriza mbere ng'ate nkutuusako ebimu ku ebyo bigenda maaso mu ggwanga Uganda. Abantu 62 be basimatuse okufiira mu kabenje akagudde mu disitulikiti y'e Rukiga. Abasaabaze bano babadde batambulira mu bbaasi ya kampuni ya Gateway okuva e Kampala okudda e Kabale. Omugoba waayo bw'atyo bbaasi eno n'emutabukako ku ssaawa 12 ez'okumakya okukakkana ng'egudde Kabenje. Abatuuze be badduukiridde abantu bano okusobola okutaasa obulamu bwabwe era nga babadduusizza mu malwaliro ag'enjawulo agabadde okumpi. Bino ebijjidde nga kampuni ya bbaasi ya YY yali yakawummuzibwa baba suspending okumala ennaku 15 bagende maaso kubanga ate bekennenyezebwa olw'obubenje obwali bususse ku kampuni yaabwe. Weewaawo bo abadigize banonoga beggulirawo omuze era nga bakulemberwamu TikToker amanyiddwa nga Mr. Hugs okubanga ate munange beekubira zittuwa mu bitundu eby'enjawulo obula okusingira ddala babadde bagobera Jinja. Yes, olunaku olw'eggulo tebyabatambulidde bulungi bwe babadde boolekera e Masaka oluvannyuma lw'emu ku mmotoka mwe batambulira ekika kya drone okugwa ku Kabenje okukakkana nga waliwo abalusuddemu akaba. Weewaawo okusinziira ku babadde ku ground mu maloboozi gaabwe bagamba nti abaafudde bawera ddala 6 so nga ate yo poliisi evuddeyo nekakasa nti yafudde yabadde omu. Abaana bano ekyenjawulo ekibaliko nti emmotoka zibabeeramu zibeera mpitirivu wabula ate tebazituulamu nga omuntu bw'ateekeddwa okutuula mu mmotoka. Batambulanga migugu, batambulanga bwe baagala, naye ng'ate ne poliisi ku nguudo ebeerako tebakuba ku mukono. So nga abangi bagenze maaso kubanga tebavumirira enkola ey'entambula abantu bano gye batambulamu nga bagamba nti oba oliawo bandibanga bo tebafaayo ku bulamu bwabwe naye ate bafe ku bulamu bw'abantu abalala abakozesa enguudo zino. Abavuga abamu babalumiriza okubanga babeera batamidde. So nga ate nange mwennyini ayogera nali mbalabyeko era nali mbasisenkanyeko. Batambula tebalina ngoye, bambalako wansi waggulu tebambala, batambula banywa ebikuba omuli ebikoola wamu n'ebyokunywa ebijjako omuntu yenna. So mbeera efaanako bwetyo obubenje bwo busuubira okubeera waggulu. Batambulira mu madirisa, abalala batambulira waggulu ku butanda ate awalina okubeera emigugu. Akabenje kano kaleetedde abamu okutya naye ate nkulaga nti gye babadde balaga tebaasazizaamu bagenze mu maaso okubanga beeyongerayo wadde nga abamu babadde mu ddwaliro nga bapokya nabiwunda. Abasimatuse abasobodde okutuuka nga balamu bagenze mu maaso n'ebikujjuko byabwe. So nga atera mu mbeera y'emu ey'obubenje Minisita Kiwanda ye yasimatuse okufiira mu kabenje oluvannyuma lw'emmotoka mwe yabadde okuba nga ate esesebbuka mu ngeri nga bw'ogenda okugiraba. Accident motoka ya Kiwanda katono aggwewo. Kiwanda the good chance akyali mulamu. Meka tungolinde setolinge watu swa kumbukamu ngatena kakana yina amagada kadukamu bado neche neonyisa kubona bali nabo tukulya bade kuchama ndokuti wakana ye yaliko era oyo yabudeke oyavudeko ebyabadde ayenda abadde yeebasa ate ekibi ng'abatumire gyabadde wabadde era n'avaamu tugende kati kali kaleese obuzibu kali koolaba naye nga ye Kiwanda akyali mulamu kyekirungi.
Bankuba Kyeyo nabo bannyogoze olunaku olw'eggulo oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa kw'omuwala amanyiddwa nga Kwagala Barbara ng'ono yafiiridde mu bed space so ng'ate enfa ye yabaddeko ebibuuzo bingi ate nga ansa ntono ddala naye nga maama w'omugenzi ye yagenze dda mu maaso okuba ng'ate ategeeza obuyambi bwaimwe mbebaza olw'obuyambi bwaimwe nsaba omunambe baabu omwana yandekeire baabu Kwagala omwana nono n'amaka gandeseemu ni gano nsaba obuyambi bwaimwe baabu Kwagala munamba ave yaire eno nsobola okwiza eno mubiri gwe nsaba obuyambi bwaimwe bana muntaase enamba yange nzira ku ngeri yona n'abaire maama n'abaire baba kale nsaba muntaase n'omwana azira baba we nsaba muntaase enamba yange eri 0758 13 16 13 eri 0758 07558 13 16 13 kitalo nnyo kitalo ddala Mungu abagumye naye ng'ate ye Ssemaka ye yavudde mu mbeera n'afulumya maama w'abaana gw'amazina y'emyaka 22 mu bufumbo mu nnyumba yaabwe. Minisitule y'ebyenjigiriza yagenze maaso okuba ng'ate ereeta enkyukakyuka mu masomero naddala mu prom parties ezibadde zikolebwa weewaawo nga sina kutwala mu prom parties baagobye emmere yassa abakola visitation ne mugenda n'emmere nga mugifumbidde waka eyo bagigobye si gwe mulundi ogusokeddera okuba ng'ate n'ensonga eyogerwako eyogerwako naye nga tuteekebwanga mu nkola bagamba nti temulina kusibira baana mmere wadde nga mwe mugifumbye weewaawo ate bo aba prom party emmotoka ze babadde bajjanga nazo embalaasi ennyonyi byonna bageze maaso okuba ng'ate babisazaamu nga bagamba abazadde bangi babadde beemulugunya mu mbeera eno so kino tekirina kubanga ate kiddamu kubaawo mu ggwanga lyattu Uganda ate n'ekintu kya coupling abaana okutambula ku red carpet nga bali babiri omuwala n'omulenzi nti kino nakyo kibasindiikiriza mu bikolwa eby'ekintu ekikulu ate nga babeera bakyali baana bato baana b'amasomero nakyo ne bakigoba oba ne bakiwera bingi ebigenze mu maaso okuba ng'ate biteekebwawo jjukira nti ekimu nakikutuusaako ekyokugamba nti abato abali mu kindergarten abatannaba kubanga batuuka mu primary level tebalina kugenda ku ssomero nga bakeera nnyo okusoma kwabwe kulina kutandika ku ssaawa 2 ate kukome ku ssaawa 6 n'ekitundu zennyini wadde nga bannayuganda abamu babadde beemulugunya ku mukulu amanyiddwa nga Moses Magogo ng'ono pulezidenti wa FUFA nga bagamba nti amazeeko ebbanga eriwera asaanidde awo omuloboli awo omulala akwatemu agali mu nkuba gagamba nti ono yandikomawo ng'era pulezidenti wa FUFA mu kisanja ekirala oluvannyuma lw'okubulayo omuntu amwesimbamu anti tewali n'omu yasobodde kubanga agenda kupikinga nomination forms ekiraga nti oba oliawo ono agenda kubanga taliiko amuvuganya so ng'ate y'omukulu amanyiddwa nga Honorable Michael Kabaziguruka yavuddeyo n'agenda maaso okuba ng'ate annyonnyola ebimu ku ebyo bye yayitamu amangu ddala nga yakafuuka omubaka wa Nakawa mwaka gwa 2016 agamba nti nga yakamala okulayira bw'ati yakwatibwa n'atwalibwa ku poliisi ekireka eyo n'amalayo ennaku z'amazeeyo we baamuggyayo baamuzza ewaka ewuwe mu maka ge wabula ng'ono baamuteeka ku house arrest okumala ennaku eziwerako ddala 28 almost mwezi mulamba ng'ebbanga eryo limaze okuba nga teriggwayo baamuvuga ne bamuggyya ewuwe ne bamutwala ku kkooti e Makindye eyo nno baamusimba mu kaguli ne batandika okuba nga ate bamuwozesa ku nsonga z'atategeera agamba nti awo ng'aggiddwawo baamukwasa ab'ekkomera era bw'atyo n'asibibwa gye buvuddeko awo twalaba ekikonde ekyagenda maaso okuba nga tekinyooka mu kkooti e Nakawa olwo nno lwe baali balese omukulu amanyiddwa nga Dr. Kizza Besigye n'omukulu amanyiddwa nga Abedi Lutale wabula nga ye Ssaabalamuzi omukulu amanyiddwa nga Alfonso Owiny-Dollo avuddeyo n'agumya bannayuganda ng'abo bonna abeenyigira mu kukuba abantu ebikonde mu kkooti Nakawa we bagenda okuba nga ate bakwatibwako bavunaanibwa
bavunaanibwe mu mateeka. Ssaabalamuzi alagidde wabeewo okunoonyereza mu bwangu ddala abeenyigira mu mivuyo gino babonerezebwe. Ono yayongeddeko nti kkooti kifo kya mirembe abantu gye balina okufunira obwenkanya awatali wadde okusosola mu mbeera yonna wadde okunyigira omuntu yenna ku liiso, so nga bonna abaatwalayo effujjo ery'ekika kino tebalina kugenda bwe batyo. Wadde nga yakuba ebirayiro, kkooti enkulu mu Kampala esazizzaamu okulondebwa kwa munnakibiina kya National Unity Platform Erias Luyimbazi Nalukoola ku kifo ky'omubaka wa Kawempe North. Omulamuzi Bernard Namanya yasazizzaamu obuwanguzi bwa Nalukoola era n'alagira akakiiko k'ebyokulonda aketengeredde aka Independent Electoral Commission Uganda okuddamu okutegeka okulonda okulala mu Kawempe North. Kkooti egamba nti Nalukoola yanoonya akalulu ku lunaku lw'okulonda ssaako n'abalonzi abawerako ddala 1,164 nga bano bonna obululu bwabwe tebwabalibwa. Ate nga ye Minisita Haruna Kasolo agenze maaso okuba ng'ategeeza bannayuganda nti bamanerenda abawerera ddala mu ggwanga lyattu Uganda yagenda maaso okuba ng'ate abateekako envumbo era ng'abo abagenda maaso okuba nga babawola ensimbi bakikola wabweru w'amateeka. Bamanerenda bonna mu Uganda tewaliwo n'omu gwe n'atadde. Buli gw'olaba baguddewo talina layisinsi. Zonna nazisiba kati ngenda myaka eki. Buli ali mu kuwola awolera wabweru w'amateeka. Bwetambula osange ka ofiisi konna ak'abamanerenda yingiramu n'abasirikale babuuze tubagenda layisinsi ekukkiriza okuwola. Ekyokubiri ne bwe n'abamba wadde layisinsi tewali akkirizibwa kuggyako muntu ddagamuntu. Abantu bano bamazeeko eddembe lyabwe tebakyasobola kufuna services. Oli bw'akuggyako ennangamuntu aba akuggyeko eddembe lye ery'okubeera munnayuganda. Kubanga oba tokyasobola kweyanjula na kweraga nti oli munnayuganda. Aba akuggyeko eddembe lye ery'okulonda. Nja kubasaba temuddamu kukikola. Nammwe bamanerenda abali wano nga tetunnaba kubatuukako mu bwangu ddala mukwate ennangamuntu z'abantu muzibaddize. Ate kyenjogera ku bamanerenda, Pulezidenti yandagira ne tukola etteeka nga bamanerenda bonna abali mu Uganda abaagala okusigala nga bawola ssente balina okuwola nga bakyajinga amagoba ga 2.8% buli mwezi. Bw'owola munnaakakadde alina kuzzaamu $28,000. Buli manerenda yenna anaakola emirimu gye wabweru w'ekiragiro ekyo ajja kuba amenya etteeka era alina okuvunaanibwa. Era bw'obanga weewola ssente bw'okozesa amabuyu gano tojja kufuna constipation, olubuto okwesiba. Waliwo abagamba ate nze waliwo eddagala bagamba bw'olinywa nga ate lijja kutwala nnyo emanju. Bw'oba tayagala kugenda nnyo manju ng'oyagala ofune kye tuyita normal bowel movement ofulume naturally, tolumiddwa lubuto terukunyodde, amabuyu gajja kukuyamba kuba galina ze tuyita soluble fibers. Ekintu kyonna ekikuyambako okufuluma kirina okuba nga kirinamu fiber content, ebiguwaguwa. Kati ate ebiri mu mabuyu biri soluble, si bigumu. Okozeseza ekigambo ekituufu, si bigumu nti bijja kukwatira mu kyenda, bijja kuleetera irritation. Bw'okozesa amabuyu gajja kukuyambako. Ate tegakoma okwo, gayamba n'okugyawo kye tuyita digestive upset. Mulimu abantu abamubuto ze beekyangako. Nola musajja atudde ali mu ofiisi nga naye olubuto ne gulumba awo nawe wali awo n'ogamba bannange kiki ekikabi kye mpulidde wano. Olubuto ne kuba nnakabaana n'owulira n'ogamba Katonda wange naye kenyini neyeekanga bw'ati. Obaye olubuto okwekyanga omuntu neyeekanga bw'ati naye neyesimuka. Kakati bw'oba oyagala okugyawo ekizibu ekyo oba olina kye tuyita gastritis. Okugyawo gastritis eyo kozesa amabuyu gajja kukuyamba okulerizinga gas mu lubuto lwo era luyamba n'okuleeta kye tuyita normal absorption. Omubiri gwo ne guba nga gujja ebiriisa mu mmere gy'olya. Kitegeeza abantu abalina complications za digestion, abantu abalina obuzibu bw'olubuto amabuyu mugeetaaga. Era kitegeeza buli muntu yeetaaga amabuyu kubanga olubuto ye yingini y'omubiri. Olubuto bwe lukyankana buli kimu kiba kikoze ki?
buli kimu kiba kyankalanye. Ensigo zaago mu kibala kino munda mulimu ensigo. Bw'okimerengula mulimu ensigo. Ensigo eba ya black. Kati ensigo eyo basobola ogibalengezaako ku kamera. Ensigo eyo tugikamulamu oilo, amafuta agayamba okuzza obujja olususu n'olukuumira awamu oba. Ate nga ye Justice Irene Mulyagonja ye yakiikidde eddwaliro ly'e Mulago Ensingo oluvannyuma lw'okufa kwa bba John Kakoza gwagamba nti teyafiibwako mu ddwaliro ekkulu e Mulago ekyamuviirako okuba ng'ava mu bulamu bw'ensi eno. Omukyalo ono agamba nti baagezaako okulwanira eddembe ly'abantu mu ggwanga Uganda ye ne bba ng'akyali mulamu era buli kimu basobodde okuba ng'ate bakikola naddala eri omuntu wa wansi. Naye ate kya nnaku nnyo okuba nti eddwaliro ly'e Mulago lyagenda mu maaso okubanga munange liragajjalira obulamu bwa bba. Bwe nkutwalako mu ggwanga lya DR Congo eyaliko pulezidenti w'eggwanga lino omukulu amanyiddwa nga Joseph Kabila ebibye bibi oluvannyuma lwa paalamenti y'erudda eyo okumuggyako eddembe ly'okuba ng'ate tawawaabirwa nga bagamba nti agabana ku bikolobero bya M27 kubanga y'omu ku baasingira ddala okugiwagira era nga kati avunaanwa gwa kulya mu nsi y'erukwe. Ababaka bawerako ddala 88 be baalonze nti ono agibweko eddembe lye so nga ate ababaka 5 be baawakanyizza ate nga bala 3 bo tebaalonze. Y'omukulu amanyiddwa nga Daudi Kabanda yavuddeyo n'ategeeza nga bo aba Patriotic League of Uganda bayita aba PLU bwe bagenda okwekalakasa era ng'okwekalakasa kuno bagenda kwolekeza ku German Embassy ennaku z'omwezi nga 5 June 2025. Okwekalakasa kuno we kujjidde nga aba European Union baali baakagenda maaso kubanga ate bavumirira ebikolwa by'omukulu amanyiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba era ng'ono yatwala ekibiina kya Patriotic League bakwekalakasa. Naye nga ku lw'ebyo byonna ebyaliwo y'omukulu amanyiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba avuddeyo n'agamba nti n'ekitiibwa ekingi neetonda sigenda kuddamu kwogera ku bazungu oba ku bajamani naye nga kino nkikoze ku lwa anko wange amanyiddwa nga General Salim Saleh era bw'atyo n'agenda maaso kubanga agamba nti oyo tajja kumujeemera. So nga ate yagenze maaso okuba ng'atowa oda yeefubutula oba efumuula abalaalo abagenda maaso okuba ng'ate basenga mu Northern Uganda ne bafunayo ettaka bwe batyo ne batandika okuba nga balundirayo ente. Bano baabawadde ennaku 14 okuba ng'ate baamuse Northern Uganda banonye gibalaga. Weewaawo bo abalaalo bagenze dda maaso okuba nga bategeezanga bwe batagenda wadde kwesegeenya wadde okuvaayo kebeere eddakiika emu bweti. Abalaalo bano bagamba nti bayina ebiwandiiko byonna ebibakkiriza oba ebibawa obuyinza okubeera mu Northern Uganda okukakkalabizayo emirimu gyabwe egy'obulunzi. So ng'ate ye omukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni ng'ali wamu ne mukyala we Janet Kataha Museveni bagenze maaso okuba ng'ate beetondera eggwanga lya Uganda naddala Obuganda. As the top leader of the movement, we humbly take full responsibility for all the mistakes made by ourselves, our agents, and representatives. We therefore stand here to repent and ask for your forgiveness and forgiveness of especially the people of Uganda and the whole country. For restoration and favor. Lord, restore the favor that we had with them in the beginning. Bring healing to their hearts. Soften the hardened hearts and reconnect us to the original vision of our national unity. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa abalina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ensonga ekutte kati wansi ne waggulu mukadde kano y'ensonga y'emmwanyi yassera nga tukimanyi bulungi nnyo nti ekyuma ky'emmwanyi kyazimbibwa entuŋŋamu abangi kye beemulugunyako nga beebuuza abantu b'eyo mu west si bantu baakulima nnyo mmwanyi lwaki ekyuma basalawo okuba nga ate bakiteeka eyo weewaawo ekyo kyokka tekimala okuba nga bagenda mu maaso okulonkinga oba okutulaga ku nsonga y'emmwanyi wa we batuuse bagenda maaso okuba nga ate batuleetera abayimbi ab'enjawulo mwe muli n'omuyimbi okuva mu ggwanga erya Tanzania amanyiddwa nga Diamond Platnumz era nga ono yawerekebwako omuyimbi amanyiddwa nga The Ben okuva mu ggwanga erya Rwanda n'omuyimbi amanyiddwa nga Bebe Cool baateekawo ekivvulu abayimbi nga Eddie Kenzo n'abalala bwe batyo ne bagoberera era nga abayimbi bano bonna baasasulwa ensimbi ez'enjawulo okusobola okulaba nti ekintu kino kitambula era kigenda mu maaso wabula nga abasinga obungi essira bazisimbye ku nsimbi ezigambibwa okuba nti zaaweebwa omukulu amanyiddwa nga Diamond Platnumz okuva mu ggwanga lya Tanzania eziwerako ddala miliyoni 750 era nga zino bangi zaabakubye wala bangi bavuddeyo kubanga ate boogera ku nsonga eno naye nga sinaba kubanga ate nkutuusaako vidiyo z'abantu ab'enjawulo abayogedde ku nsonga eno nzikiriza mbeere nga ate nsookera ddala okutuusako abawandiise ku mikutu gyabwe migattabantu omuli abayimbi n'abantu ba bulijjo ku nsonga eno weewaawo abantu ba Western Uganda amangu ddala nga Diamond Platnumz amaze okuba nga ate abakyalirako bano bagenze mu maaso okuba nga ate bamusaba akole collaboration n'omukulu amanyiddwa nga Ray J kinajjukira nti ono ayina enteekateeka ezikola oluyimba n'omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleone naye nga bamugambye nti kaakati kola ne Ray J ffe gwe tukoze kye gwe tukuwadde so nga ate ku mukutu ogwa X ye wali omukulu amanyiddwa nga Tamale yavuddeyo n'agamba nti abantu b'omu Kiteezi baafa era baakosebwa nnyo olw'akasasiro baali beetaaga ensimbi nga miliyoni 2 okuba nga ate bazza bujja obulamu bwabwe naye kyannaku nnyo okuwulira nti gavumenti yakutte ensimbi ziwerako ddala miliyoni 750 n'ez'omuyimbi omu ku lw'emmwanyi amanyiddwa nga Diamond Platnumz omukulu amanyiddwa nga Alan Tonix yavuddeyo n'ayanukula omuntu ono n'amugamba nti ekyamazima kiri nti tuyina okutyamukko nze gwolaba nabasaba $10 lwokka bwe ruti naye bagenda maaso okubanga bagamba nti neeraga naye munange ensimbi eziwerako ddala 17,000 eza Uganda zonna baziwadde omuntu omu kwegambanga naye alaga nti yeewuunya $10 ze miliyoni nga 3 n'ekitundu around there oba okiwulidde y'omukulu amanyiddwa nga Sudiro Byaruhanga yagambye nti kati nsuubira ku performance gy'awadde abantu b'entuŋŋamo bagenda kubanga ate kaakati emmwanyi bagigulira ku level ya waggulu nnyo kati buli omu yamaze dde okuba nga akola ki agitegeera nti gyeri mu ggwanga lya Uganda era kati n'abantu b'entuŋŋamo bennyini bagenda tandika okunywa ki kofi oba okiwulidde n'agamba kale omusimbi omungi ogwatokomose nga baguwa bano abayimbi kansubire nti oba oli awo gugenda kukyusa ku music industry oba eri awo n'eye Uganda naye ng'ate agamba ensimbi ezo zandibadde zikwatibwa ne ziweebwa bafaama bali mu ggwanga lya Uganda ne babaako bye bongera mu kulima y'omukulu amanyiddwa nga Kirya agamba nti ensimbi ezaayonoonyeddwa ku Diamond Platnumz baayonoonyeza bwereere kubanga Eddie Kenzo wano mu ggwanga lya Uganda n'emitala w'amayanja mbu asinga Diamond Platnumz era nga akkiriza Eddie Kenzo yandisaasaanyizza emmwanyi buli nsi n'egimanya oba okitegeera yes nti enjawulo eriwo wakati waabwe ababiri bano si nnene nnyo kubanga buli omu yasobola okuba nga afuna nomination mu BET Awards era ng'ennyimba za Kenzo ez'amutundu okutuuka eyo zisingira ddala eza Diamond Platnumz so talaba nsonga lwaki bayonoonye omutitimbe gw'ensimbi ku Diamond y'omukyala amanyiddwa nga Judith Heard yavuddeyo n'abakoowola muzuukuke n'agamba nti Ugandans wake up oba okitegeera abakulembeze bammwe bo baasalawo kubanga ate be balonda anaalya kakati ate mmwe abasigadde munaafuniramuwa era bw'atyo n'agamba nti wano tujjukira bulungi nnyo Kim Kardashian ne Kanye West bajja wano era ne babasuubiza nga bagenda okuboostinga Uganda tourism bwe batyo baakwata ensimbi eziwerako ddala $2 miliyoni ne babategeeza nti abo mulaba bagenda creating emirimu egiwerako ddala egy'abantu 2,000 bagenda kukwata wano obutambi bwe bagenda okuba nga beeyambisa okupromotinga tourism industry ey'eggwanga lya Uganda naye n'okutuusa kati
sirabangako Kanye West ng'alina akatambi wadde n'akamu kabeere Kim Kardashian kapostinze ku mikutu gye migatta abantu nti apromotinga tourism industry ey'eggwanga lya Uganda. Sirabangayo mulimu gwonna gukuliyetingiddwawo olwabo abajja wano mu ggwanga lya Uganda. Zino nsimbi za muyiwa musolo ze boonoona ate ne baleka omwavu ng'abonaabona paka ku kisembayo. N'agamba ate kakodyokeeka mubeere engeri y'emu gye bagenze mu maaso kubanga bakwata miliyoni ziwerako ddala 750 ne baziwa omuyimbi omugwira just mu lunaku lumu mu bapromotinga coffee. Kyokka ng'ate ekintu kye bakola wana abalimi kyebadde nga bakola bulijjo nga tewali wadde n'omu abasasula wadde okubayambako bennyini babadde bepromotingira emmwanyi yaabwe ku katale akali international. N'ababuuza mugenda kumala bbanga ki nga mulaba ebintu ebiti nga bituuka mu ggwanga lyammwe? Mugenda kumala bbanga ki nga mukubira abo ababacunya mu ngalo ng'ate mmwe temulina kye mukola ki kye mufunamu ku nkomerero ya byonna? N'agamba abavubuka mwenna abali eyo abasoma kino tukeekadde muzuukuke. N'agamba nti ekyofu kiri nti gavumenti eri mu buyinza tebaba pulaningira wabula bo beepulaningira na kusekiwalinga nsawo zaabwe n'abaana baabwe na families zaabwe mpoziko n'agatiibwa gaabwe oba oliawo. N'ayongerayo n'agamba nti baagala okulaba munnayuganda ng'akolera emitala w'amayanja mukadde kano bamuggyako omusolo, naye ate bantu be bamaabo abalaajana nga bafunye obuzibu nga tewali abayamba. Oba okiwulidde wano baana bangi bakuba enduulu ndi mu kiyumba munyambe embeera mbi bansudde mu ddwaliro ne watavaayoko wadde omubaka n'omu ayogera ku nsonga eyo kutuusa omwana oyo balwafa mu mbeera efaanako bw'ekyo. Kakati agambye mwe mugenda kukomawa okubeera mu mbeera efaanako bw'eti n'abayimbi bennyini be mwakula muwagira nga mubalaza omukwano bategeka ebivulu ne mugenda ne mubalaga nti mubaagala nnyo tebakyayogera ku nsonga zino wabula babatunuulira butunuulizi. Instead nabo bennyini babeegattako abali mu gavumenti bali akati nabo mwe ne babaleka nga muli mu kyangaala kyokka ekyennaku nti mukyabawagira ne bategeka ebivulu mugendayo oba okitegedde. N'agamba nti keekadde mulekere okuba nga musiruwalizibwa. N'agamba ye talina gwalwanyisa mu mbeera eno wabula akooye okulaba ng'Abannayuganda babasiriwaza. Bino ye awulira abikooye. Keekadde mwebereremu oba muzukuke. Bangi abavuddeyo kubanga ate bawa endowooza zaabwe era nga ngira kubanga ate kutuusaako ab'enjawulo mwe muli ne fulufiga yalaze nti naye ekikolwa ekyakoleddwa teyakisanyukidde era si musanyufu mukambwe muzibu naye nga bw'omanyi ye alya mu lulimi ne mu luzise leero ati kigere kimu kiri eno ekirala kiri eri byayogedde leero oyinza okkeera ku makya ng'ate yakyusizza ali ku kirala. Awo nno wengenda okuba nga ate nkuteera okuweereza mbadde peje zikiriza nkwerekereze eddoboozi libadde wansi muko nina amabwa mu bulago nina mu kisenyiga nina mu ekifuba naye kanzikirize nti owuliddeko ky'owulidde kyensobodde okuba nga ate nkuweereza atakuumira mpeera sigale nga bankuumidde musule bulungi mweraba. Omulidi gw'ensimbi gwabawadde omuyimbi basasudde muyimbi mulala muyimbi mulala ye yakoze bagamba nti bamuwadde miliyoni 7 mwaga akodingire ku kampani ne bwetunula yo yennyini teweza bana miliyoni 2 kampani ki ebizimbe ebiriwo kikyatekinga off which is okay naye olusanvu singa bawaddeko basabata miliyoni 5 10 bano bamuli katumba bagundi abayimba enkumbi eyamba nedda naawe tubeetaaga ne kati sinagaana tuwadde ku mutindo gwa Afrika yonna. Yes nze soso kikunyonyola njagala okwatinga bulungi njagala ompulirize kyenkayanira gwe muwendo gwe ssente sinagaana kwata Diamond kyengamba baartist temuyinza kuzannya mizannyo nga mwagala kuzannya nga bwetwazannya ndiwulira yanyuma naye that was then muzayise enkubuge olemeddwa naawe kuntegeera anti naawe olemeddwa okuntegeera njagala onyonyole mutegeera noyogera era tujja kumaliza anti njagala ontegeere si nze kugambe nokugamba nti abakaana nti balese Diamond mujjukire tituli ku mutindo gwansi gwa Afrika yonna era ekyenjagala mukyejjemu sinnaga kaayana nti kwata Diamond nkaayana kusasula muyimbi mulala sente mpitirivu ate omala n'akola ekyokubiri nkaayana ekyokuba nga sente zo nnyingi nnyo according ne factory weefaanana ate n'abayimbi abafa abaze bayimba nga batwagaza okulima basasula Diamond kenzo ye yakoze Diamond yafuuse mulabi yabadde mulabi era ndowooza bukyanga yegomba kulaba ba artist performance whatever to this time yalabye ku kenzo
nategera nti biti award omwana yajiwangula byaddala neja ina yabwere ndoza jua jimongera. Kenzo, thank you so much. Toli mu kifo kya bwerere. You are president's advisor for creatives ate oli president wa federation. Walaze ekitufu kyoli bawa minister. Walaze stamina. Banange Kenzo oli big. Nsasa natakumanyi. Banange omusajja abadde atulinyiridde. Yakutte Bebe Cool na njagala kubuza Babu Kenya Media. Mwagenze kubera bodyguard ba Diamond o mwagenze covering Bebe Cool. Diamond mabade mu nkwatira ki? Timu omusunsuzi waluke nkwereza. Ari muzimuza ko soto ate mu coveringa. Waluke nkwereza. Muhanje lekera awo kumanyira Bebe Cool muhanje. Mbadde njoganya ne Bebe Cool nga mukubire simbuli kaseera tujje ave akujje mu court. Ngabona kumugamba nda omuhanye muntu waffe. Kaliko national. No Bebe Cool mbo my boy simanyi our boy. Bebe Cool is it a boy? Gwamanyira gase Bebe Cool jori nyiriro manchate ko sikulinyirira. Uyugira chinawe kanenze kade katuli mu kutujoga joga tane kazara muzali abana ne tukiriza tata tifa mu wekitiba sagana mwogerako mu bubi era ekyo zali my sister togamba tata tifa ngola ki mwagalera mu respecting olokwanti no yatuzala mu abana abana bagenda sigala baffe bali bera baffe tata tifa waluke nkwereza kutimo musuzi nayo musajja sose natulinyirira na akantu kano katujoze Kenzo lyo kangano jja twandi yogedde kikagera naye mwe bana Uganda tukirize tugane for sure twafuka abawumba tutu oba twafuka abantu abasirusire batategeera mu ngeri emu obendala temusobola kunkakasa government ya Uganda nti muddira ekintu ekitalina mu region yeyo ekitabangamu ne mukifosingamu wano Uganda muli mukusanyuka muli mukuseka mulowooza muli bakabi tufuse bamanyi olw'okuba emmwanyi bagiziza katale naye emmwanyi bagiziza katale bagisuule busuzi completely era omuntu ali mu kyalo wenna ali mu kucelebratinga because of omwanyi bababuzaabuza babasiba katwa temukwata ssente zammwe kuziteeka mu kulima mmwanyi kubanga egenda kufa kifuuke ekirime kiviiriddewo ddala completely tosobola kera nkya kuŋŋamba nti baddidde emmwanyi ne bagiteeka mu mbalala Museveni mubanga obadde supporting emmwanyi ebere yakabi lwaki togitutte Luweero lwaki togitutte Masaka kubanga be bamu ku bantu abalima emmwanyi n'Abaganda abamu gye basibuka lwaki okutta emmwanyi ogiteeka embalala tolaba nti notufuza abawumba tutu sente muliwo omusolo egenda bugenzaawo notakomaoko ne muddira n'ennyonyi simanyi ziki ne muddira Diamond Platinum ne mumuleeta wulira sente yomuliwo omusolo wetokomoka ne mukwata sende epitirivu mulese Diamond Platinum promoting emmwanyi ate mukutte emmwanyi mugitadde embalala ddala kakati ente mugenda ziteeka oba amata buli region mugiteeke mu kintu kyerina fiitingamu omunankole mbadde mulina promotingayo nte emmwanyi giteeke e Masaka oba giteeke e Luweero kuba be balima emmwanyi Bannayuganda temusiriwala temulima mmwanyi emmwanyi egenda kugwa complete tolaba nti endebe oba ebbaafu mu kyalo yafuusi ya mitwalo 5 time egenda kutuuka nga buli muntu yasaawa kasoli buli muntu eka ze ne eka yazijjuzaamu emmwanyi etuuke ku nnusu 5 ng'eri ku nnusu ebi nga mwalima buli kintu mwasaawa buli kintu mwakola buli kintu emmwanyi etuuke ku nnusu 5 mugyettanire ate noteekako obukwakulizo mbwate teba Munnayuganda ate simanyi ate afulumya mmwanyi ate kugiteeka simanyi kugitunda sa kino omu tugiguze gavumenti yes tugenda giguza gavumenti neyo gavumenti kyetugenda giguza emmwanyi egenda gigula bbeeyi ki era egenda gigula etya ng'eddidde emmwanyi egitadde embalala okakasa mu mbalala omwo mulimu ekyuma ky'emmwanyi tutambule nga bwe tuyinza otambula Masaka oba Luweero mulimu ebyuma byakase mu mbalala okakasa mu mbalala mulimu ebyuma byakase Bannayuganda mutufudde abawumba tuutu olw'okuba nti no naffe tulabira wala nga nsolo n'osanga Omunnayuganda nga ali mu celebrate ng'ajaganya emmwanyi yazzemu yalinnye wo erinnye kaseera erinnye eddakiika erinnye bulinnyi eddakiika era ssaawa yonna emmwanyi ewunya nnusu 5 mwana bwe ate gwa leero gavumenti etusuliseemu boyi etusulise aba Inspire Africa Coffee Marathon twagirabye abayimbi twabalabye Diamond Platinum yajidde mu private jet
kati nze mbuuza ffe Abannayuganda abalimi b'emmwanyi ne tufunamu tutya omulimi w'emmwanyi e Kanoni mu Gomba eno marathon yamukutteko etya ye abaffe mwabawangalira entunga mu mutubuulire wamma Diamond Platnumz wemaze ojja n'abakubamu akavulu biki ebyakyuse biki ebyeyongeddeko mwabalimi b'emmwanyi aba bulijjo mwaganyuddwamu mutya kewa promotinze oba kewa promotinga ne kafuuka kati emmwanyi ate baleeseemu era abantu balala ng'era entegera yaffe bweringa Bannayuganda era baleeseemu ssebo bantu balala bo bayimbe ku mmwanyi z'e Uganda. Kyennaku nnyo nnyo nti ogwandibadde omulimu gw'okusomesa abantu okulima emmwanyi waabwe waliwo Munnayuganda yagendayo n'ayimba. Diamond bamulese ng'ayina eddoboozi nti bw'ayogera abantu bajja kwongera okulima emmwanyi. Diamond bamulese ng'ayina ekkolero ly'emmwanyi nti Diamond emmwanyi ayina ekkolero ly'emmwanyi nti agenda tuyamba ku by'emmwanyi nti Diamond kwegamba nti kiki ekigenda mu maaso ddala ddala lwaki muwa abayimbi nga bakenza ebitiibwa. Bannange ndi wano eno ne speaker deputy speaker bannaye deputy speaker nkolera ddala omulimu omulungi ku intaneti tubuulirira abavubuka okukola okweyisa obulungi okuba n'empisa obutakozesa bubi mutimbagano tukwagala nnyo bannaye deputy speaker nkolera ddala omulimu omulungi ku intaneti tubuulirira abavubuka okukola okweyisa obulungi okuba n'empisa obutakozesa bubi mutimbagano. A few moments later. Singa nina obusobozi mazima nandituze maamawo nono omuzungu eyamutwala nandimutuze nawe nenkutuga bannange oyo yenna editi sibimanyi ezo vidiyo omuvubuka gwe mulaba avuma editi AI sawa zino abantu baagala linnya mukisa gwange nga bakozesa feesi z'abantu abalala n'okugetaageta ebigambo okubinteekako olw'okuba balabye deputy speaker njogedde naye tuyina we tutuuse kuba nina ne bye nayogedde naye ebbali kati batandise okwata editi bamunteekako nze sibimanyi oyo editi ate ebyedda byadda ensi ekyuka oba Bannayuganda nabakola ki oli n'akufiirako bannange